Muli mutya mujebaleko jemkuwa saganya kansubye muli bulungi mujebaleko manyite mukola chimala mulika mubona wona karantini yafuse karantini yali twajiga seko ne kafiyu katika tukupe muhemiko buli alemera mukube mboko weziri waliwo ebintu ebi happening awo munsi nga mutufu bya byafayo ku mulembe gwaffe guno gwe tuliko n'emyaka gyaffe amshuwa bangi nnyo abali ku myaka gyange abawadde tebamanyi kigambo kafiyu kye kitegeeza kafiyu kitegeeza ki abali tebakimanyi abasinga obungi temukimanyi nga muwulira kiwulire abamu nga mukiraba mu firimu abalanga mugamba kyaliwo kafiyu ebadde erudda okubeera mu Uganda kafiyu zino zaasemba kubeera ebbanga ddeneko naddala biseera by'entalo kafiyu ekinaana lwe zaasinga okubeera ne kasita omulembe gw'entalo gwaggwawo ebintu nga kafiyu n'ebikendeera kafiyu atakitegeera bulungi ye sinaaliyo etteeka gavumenti weriyisiza n'egamba nti bannaffe okusinziira ku mbeera mwe tuli okutandika ku ssaawa emu teera kkirizibwa kuddamu kubeera bweru paka ssaawa 12 bubeera buwaze it is a must obuwaze nga teera kkirizibwa kuddamu kutambula ku kkubo yadde okubeera ebweru okuva ku ssaawa gavumenti zebeetaddewo kafiyu zino baziteekawo in most cases mu mbeera nga tulangidde kye bayita state of emergency wano wetuli Uganda erimu kye bayita state of emergency kwe kubeera nga muli mu mbeera ya kazigizigi kafiyu esobola okuleetebwa olutalo kye kisinga okubeera common kafiyu esobola okuleeta in fact lutalo lwesinga okuyita kafiyu mu nsi ezisinga obungi but this time around no lwaffe kafiyu gye tuliko si ya lutalo eno kafiyu ya bulwadde olw'okwewala okusaasaanya obulwadde ezimu ku measures gavumenti yataddewo kye bayita kafiyu nti ku ssaawa emu teri akkirizibwa kuddamu kubeera bweru lwaki kubanga ekiro mutambula nnyo kati bwe mbeera nti ku ssaawa mwena muyingidde kitegeeza enguudo zonna nkalu buli alina akalwadde kaba kasigaddewo mbadde saba wiikirivu sooka oteekeyo ku bintu ebyo kiripo eyo abantu balabe kafiyu mu myaka oluvannyuma lw'ebbanga kafiyu etegeeza ki zigenza okuwera ssaawa emu mbadde nfubutuka saidi zeyo natete ntambudde okuva enatete paka bwayise nga ndi ku bigere nga sina motoka sina ki naye zigenza okuwera 12 kitundu awo nga buli muntu adduka misinde abantu nga baloza ku ssaawa ya mbooko aba UPDF LDU polisi nga bateekateeka miggo ekisinza okumalamu amaanyi ndi ate ku ssaawa emu yennyini abantu badde babeera mu nyumba abantu bonna ate bavudde ne bajja ku kkubo balabe kafiyu kye ki ndowooza naba Uganda wetuuse nti abantu bavudde mayumba gaabwe ate bajje ku kkubo beetegereze kafiyu kyokka nga badde obasuubira okuba nga bakoze ki I think busobola okulaba embeera ebaddewo kati enkya linda buliza mushuwa mugenda kulaba abantu abakwatiddwa 10-10 mu kafiyu nga bakubiddwa n'emiggo because etteeka lyayise nti mubeere mu nju ate bantu bedda bafuluma kulaba kafiyu kye ki kati bamayiza nga ate bonna bakunganye nze wasi Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.